بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب السماوات رب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي أرسله إلى جميع ثقلين الجن والإنس وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أتينزو الله سبحانه وتعالى ننجني متين دا مجفو أغتالين بكين ديو بوشيبا تسيبوا الله سبحانه وتعالى yayina ekitiibwa ekisinga okubeera ekyawaggulu. walahu lkibiriyau fi samawati wal ard. kyobula wetubeera tutandika esswala tumugamba nti subhanaka allahumma wabihamdika watabaraka ismuka wataala jadduka. allah ekitiibwa kyo wataala jadduka kyayitiirwa okuba ekyawaggulu, teriyo alina kitiibwa kifaanana oba kyenkanana kikyo. bangi abaddu abalimbiddwa n'ebitiibwa by'edduniya, naye ng'engenda kubeera nadaama yauma alqiyama, kugenda kubeera kwejjusa naku lw'enkomerero. allah yagamba nti walillahi lizzatu, allah yenannyini kitiibwa, walirrasul, n'akiwa ne ku mubaka we oba ne ku babaka be, n'agamba nti walmu'minuun, n'abaddu abakkiriza. emu ku bitendo allah byayina era byayagala tumusiime nabyo, yagamba nti almuizz, yawa ekitiibwa allah, ate walmudhill, era yakkakkanya gwabakkakkanyizza. abaddu bangi balimbiddwa n'ebitiibwa by'edduniya, bagenda okukomekkereza obulamu bw'ensi nga buli omu amwevuma, nga buli omu tayagala mumutunulako. tunu ya Firauna alayhi laana yalimbibwa n'ebitiibwa eby'edduniya, sente ze yali ayina, obwongo ne bumulowoozesa nti atuuse ku ddaala erisinga okuba erya waggulu. lumu yayita abantu b'e Misiri n'abagamba nti alaysa li mulka Misir wa hadhihi al-anhaaru tajri min tahti. abange sinze owekitiibwa w'e Misiri, sinze kabaka w'e Misiri. wa hadhihi al-anhaaru, n'emigga giigino mu lubiri abalaga biva Nile, tahtiha gikulukuta. emigga Musa gy'abasuubiza allah waabwe gy'alina, asimanya allah wa Musa alina emigga giriwa. allah yagamba nti fastakhaffa qawmuhu, abantu bwe baamukubira emizira, gwe wa kitiibwa, gwe katonda wekka, gwe ne allah subhanahu wa ta'ala n'ekitiibwa Firauna kyali alowooza kyalina, yamumisa mazzi, fanabadnahum fil yammi, allah yamuttisa mazzi, ekitonde ekisinga okubeera ekinafu ku mwaliro gw'ensi kuno amazzi ge yamuttisa. tunulya Qaaruna, allah yagamba nti fakharaja ila qawmihi fi zinati, yafuluma n'agenda eri abantu be nga abaganda baganga atonnya mooli, engoye zayambadde gold, ebiwulira ndooto, ng'ayambadde engoye zonna lukomeeri, naye nga luna baludizayinirize mu gold.
Allah bwelengera ku musajja yagamba nti kana min qawmi Musa fabagha alayhi, yali mu bantu ba Musa fabagha alayhi, n'abeewaggulako neyingira yayita mu bani Israil. Allah n'agamba nti waqala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ne boogera abaali balina obwagazi bw'eddunya negamba nti maama singa naffe Allah atuwadde nga bye yawa Qaaruun. Allah subhanahu wa ta'ala yamumizisa ttaka, Allah subhanahu wa ta'ala yamumizisa ttaka, n'ekitiibwa kye yali alabikanga kyalina mu bantu tekyali kitiibwa. Kyobola Allah waba asuubiza omukkiriza ono ebitiibwa ebyannamaddala abange biri mu luvannyuma lw'obulamu buno obw'ensi. Abadde baminisita bugenda okukera ku makya nga Allah amukkakkanyiza, bamuteeka kamanga lina kuba emiggo naye nga oli abadde alina obusobozi obuga nti gwe bakusibe gwe bakutte. Tunuya abaali balina ebitiibwa ku mulebe gwa Amin, bajjeno, bagavana, bakkano ku mulebe gw'Obote, ne leero bwe bafaanana. Nalabako omusajja omu n'eriiso lyange waluwa paaka, mbanyimidde wansi ku King Fahad ku kizimbe ekyo. Omusiraamu najja nga abuuza abantu ogenda waluwa, ogenda maama, ogenda ono yali waneero n'atwika n'akaaba amaziga. Eyali anninaanye kumpi ne wennali waliwo n'abasiraamu ne tumulaba ng'akaaba amaziga ng'atunulidde omusajja ono ayita abantu. Bamubuuza nti owange seeka kiki olwadde ki? N'agamba nti bannange ensi eno nzibu, nsi kukyuka. Omusajja oyo gwe mulaba ayita abantu baasi ogenda wa? Ku mulembe gw'Obote yali jjeno, n'ayita baasi ku Arua Park. Yamukkakkanya Allah. Omuntu ono gw'ayita nti maama ogenda, bwamukwata n'amuddusa n'amutuusa ku baasi nga bamuwaayo ebitaano, ekikopo ky'obuugi. N'addusa n'atwalayo mulala n'afunayo kyalirako akagati ka bitaano. Yali jjeno ku mulembe gw'Obote. Bw'atyo Allah yalina ekitiibwa ekitanyenyezebwa. Kyobola agenda kuzinga bonna bakabaka bacuucu, simanya bamuswati, agenda kuzinga bano ow'ebusoga kyabazinga, akkirire eno wansi mu Banyolo, Omukama ayambuka buli kika, bonna bakulembeze b'amawanga. Allah tabaraka wa taala bonna agenda bakwata abasse mu mukono gwe. Si byange. Allah yagamba nti wama qaddaru llaha haqqa qadrihi, Allah tetumwa kitiibwa mu bwennyini wa kukimwa. Naye Allah yagamba nti wal ardu jami'an qabidatuhu yawma alqiyama wassamawati matwiyatu biyaminihi. Agenda kukwata ensi omusanvu n'amagulu omusanvu byonna Allah abiteeke mu kibatu kye. Olabye alina ekitiibwa ekisooka ekisembayo. Ekibuuzo kyagenda okuzzaako, Allah agenda kubuuza nti liman lilmulku lyawm, leero obwakabaka leero obufuzi bwani? Nga luwawo omulangira ayogera. Leero omudde omuyita obuyisa omulangira, awulira nga omuyita obuyisa omumbejja, awulira nga wabbeeyi. Era olaba twateekulamu mu bika, tulinamu abakopi, tulinamu abazaana, tulinamu abalangira, tulinamu abambejja. Abange ebyo byonna duniya kutubuzaabuza n'ebitiibwa byayo. Ebitiibwa eby'ennamaddala biri kudda mu maaso ga Allah ng'omuddu ono akoze emirimu emirungi. Allah subhanahu wa ta'ala nga yakukkakkanyizza omuwalimu, kano kaabawalimu, Allah nga yakukkakkanyizza omuwalimu osobola okusomesa. Embwa ne weba erina weebwami ow'osomeseza n'essuka n'evaawo n'egenda. Embwa Allah asobola okukkakkanya omusiraamu, seeka muwalimu, n'akutuusa ku levo nga buli omu abuusabuusa okusomako. Kukkakkanya. Ate nga yakusudde Allah. Abange tusabe nnyo Allah atusitule aleme tukkakkanya. Obukkakkamu, kyuba nabbi yatuwa eddagala omuntu yenna ayagala Allah amusule. Yagamba nti omuntu yenna eyekkakkanya lillah, gwe wekkakkanye lillah, yagamba nti omuntu oyo Allah subhanahu wa ta'ala amusitula. Naye omuntu eyeesitula eyeewanika, Allah amuwa matulayo n'amukkakkanya. Tutuuse ku levo ng'otuuka. Nalabako omuwalimu omu ebwayise, nalabako omuwalimu omu mizikiti gye ebwayise, nga bw'atuuka ku muzikiti ati awanika ekigere ne basikamu engatto, n'awanika ekyokubiri ne basikamu engatto. Omuwalimu
ebyo muwuliranga engero yayingira ng'agenda kusaaza ejjuma nga yajja mu motoka nga mulimu ye driver we n'omusajja omulala naye bwe yayingira bw'ati ng'agenda kusaaza driver n'agenda paakinga emotoka ne muvaamu omusajja owookubiri omuwalimu n'atuuka ku mulyango n'awanika ati ekigere ne basikamu engatto n'awanika ekyokubiri ne bamwambula bwambuzi ngatto awulira alina ekitiibwa ekyekika ekyawaggulu tuliyo omusajja eyagenda eyayita nabbirimu sahaba omu yamuyita alyeko ewuwe ayagala kuliisa ku mbaka waleeseko kuseeka ewuwo naye bagagga banno bwe mwewola mu bbanka basiiba balyawuwo seeka bo bali kaana yatamanna baba beegomba oba olinga aba yeegomba ddi lwakyazako omubaka ewuwe lumu sahaba omu akyaza omubaka ewuwe n'akyaza ne basahaba abalala omubaka bwe yajja bw'ati n'ayingira omusajja kyava akwata engatto z'omubaka n'azikunkumulako bulungi nnyo enfuufu n'azizinga n'azikwata riwaya egamba ekyapa ekigamba nti yazikwata n'azizinga mu kitambaala kye naye nno byaba atambula bw'ati anaatera okutuula atule ku ngatto ze waaziresse agenda okulaba nga omusajja ali mu zisiimuula azizinga mu kitambaala agenda atuule nazo nabbi kyava atuula omusajja ono n'eriisa ekkambu we omusajja ga nti nabbi yateekako feesi endaga sigina endaga nti tasiimye kyenkoze nemugamba nti owange omubaka ate enkoze eki nabbi kyava abuuza omusajja ono nti owange engatto z'abali abalala bonna abayingidde obadde ozikola nga bw'okoze ezange namugamba nti la namugamba n'ezange zizzeewo sallallahu alaihi wasallam yamugamba n'ezange zizzeewo leero bateeka batwala tudde tuli mu ddalasa tulina empombo z'abawalimu seriya z'obukyeri seeka olya mmere ki abalala gye batera kyolero omuwalimu taswala kuvaamu kigambo kikkakkanya oba kivuma oba kityoboola oba kulimbisa mubaka oba kulimbisa Allah lwakuba alina ebitiibwa byanoonya mu bantu byonna enkeera enkomero akhiri mataf omuddu ono agenda kwejjusa وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا bagenda gamba bano abaali awo bawansi nga bagamba bali be baali balowooza nti bawaggulu balina ebitiibwa mu dduniya muno bagenda bagamba nti bannange mwe mwatubuza laula antum singa temwali mmwe twali badde basiraamu twali badde bakkiriza bano abaali balina ebitiibwa eby'edduniya nga baabuza bannaabwe bagenda bagamba nti anahnu sadadnaakum anil huda fa baababuza temutwekwasa n'ebigambo ebyabifaanana bwe bityo nebikya buluganda abakkiriza ebitiibwa ebyannamaddala haqiqiya biri mu kubeera mugonvu omuddu ono okubeera mugonvu ku mateeka ga Allah nakululunkana kutuuka wa Allah ng'oli mbaddu Allah bagenda okusitula tulaba omuntu hamila al-Qur'an akutte Qur'an oba qari al-Qur'an omuntu omusomi wa Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala agenda mugamba ku qiyama nti iqra warqa munnange soma nga bw'olinnya obirabye ebitiibwa ebyo amugamba nti nga bw'olinnya amadaala kama kunta turattil fi dunya oba ogenda kusoma ssuula ki akhiri alhadith hadithi jaggwera nabbi yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda gamba omuddu ono nti ekifo kyo kyogenda okukomako ye aya gyogenda okusembayo okusoma teyagamba nti diguli ennyingi zino z'olina ye ddalaja gyogenda okukomako mu jjana oba emyaka gye wakulembera eggwanga bwe bungi bw'amadaala g'ogenda okubaako mu jjana oba omulungi omukyotala bwe bulungi bw'okuyingira ejjana n'ejjana eyawaggulu teyagamba musoga teyagamba muganda talina kika kyonna kye yaleeta wadde endabika wabula byonna mirimu mirungi kigero kya Qur'an ky'osoma yenna ayagala ebitiibwa abange fa alaika nkulaamira bitilawati al-Qur'an soma Qur'an ogenda kufuna ekitiibwa ekisinga okuba ekyawaggulu abange ffe sitululunkanira bitiibwa bya dduniya ffe situnoonya bitiibwa bya dduniya tetunoonya bitiibwa mu bantu ebitiibwa byaffe tubinoonya wa Allah waba akusiimye n'akikuwa oba owangudde min alfaizin fi hadhihi dunya wal akhirah naye bw'aba akikummye Allah oba osaliddwa oba okakkanyiziddwa dhalika huwa alkhusranu almubin mbufunze tuli mu keetegekero ka mwezi gwa Ramadan omwezi ogwa Ramadan saawa yonna tuyingira mu mwezi ogwo abanga omuddu omukkiriza seeka atugamba ebimu bigambo bye yagamba nti wa min kulli muhib habibi buli mwagalwa yenna aba ayina amwagala
n'agamba nti Ramadan habibu lissalihin, mazima ddala n'omwezi gwa Ramadan mwagalwa w'abaddu abalongoosa oba mwagalwa w'abaddu abakkiriza. Abange twetegedde tyo omwezi gwa Ramadan, abaddu beetegekera embaga naye ng'agyetegekera emyaka mingi oba emyezi mingi. Ezo zonna omuddu n'atuuka n'akola budget ne byatasobola, naye alina ekitiibwa kino kyayagala okugenderamu mu byagenda okuwasa. Kiwa nabbi yagamba nti rahima Allahu mri'in, Allah asaasire omuddu man alima qadira nafsihi, omuntu amanya waakoma. Tolaba budget ez'embaga zetukola, kwetegekera olina embeera gy'oyagala okugendamu eraga nti ekyo kyoli, ng'ate fil haqiqa si kyoli. Oba tolina ggaali, motoka, ki ekikutwaza mu motoka 5 bakusange ku kkubo ngo olabuza bodaboda nsaidyako nina 3 ntuusako ebwayise nina 3 naye nga mukutwala ku mbaga okugenda okukwasa weeyazike mu motoka nga 10 olaga ekitiibwa ku kyalo naye nga si bwotyo bw'ofaanana. Abange tweteekeddeteekedde ebintu bingi mu dduniya muno olw'obukulu bwabyo gye tuli, tweteekerateekera okuwasa. Abaana bwe batudde ebibuuzo oba bagenda kukola ebibuuzo beeteekerateekera ebibuuzo ebyo. Lwaki? Kubanga bava liwinga kiri kye bagenda okusinkagana. Olwatyo okweteekerateekera omwezi ogwa Ramadan. Omwezi omubaka Muhammad sallama yagamba nti idha dakhala Ramadan, omwezi gwa Ramadan bwe guyingirawo oba omwezi gwa Ramadan bwe gutandika, shaitaani zikwatibwa ne zisibwa ku njegere. Naga nti emiryango gy'eggulu, emiryango gy'ejjana ne giggulwawo, emiryango gy'omuliro ne giggalwawo. Feeka kyava yeebuuza, ayogera ebigambo ebyazitowa naye kennyini nga bimwewuunyisa entegeera, bimwewuunyisa omuntu abeera abitegedde. Nagamba kaifa la yubashiru almu'min, omuddu omukkiriza oyinza otya obutasanyuka nga mwezi gwa Ramadan emiryango gy'ejjana nga giggudde. Nagamba nti kaifa la yubashiru almudnib, omuddu abadde asobya Allah oyinza atya obutasanyuka nga emiryango gy'ejjana emiryango gy'omuliro bagiggadde. Nagamba nti kaifa la yubashiru al-aqil, omuddu alina amagezi oyinza atya obutasanyuka nga shaitan bamukutte ne bamusiba ku njegere. Oyinza otya obutasanyuka? Oyinza otya obutasanyuka? Amalyo g'omwezi gwa Ramadan mugawulidde. Abange tugyeteekeddeteekedde kigero ki? Mama abaana Ramadan eri yaggwako tamanyi kusoma Qur'an nakattagimanyi. Kigero ki kye yeteekeddeteekedde Ramadan? Abaddu bangi twalowooza nti omwezi gwa Ramadan omwezi ogwo gwa kulya mukyere pirawo yasooka otuula mu buwongo bwaffe. Era osanga Omusiraamu nga yashopinze dda katoni, alina katoni z'engano sima ya 12, alina omukyere 5 mu mweka, alina ebidomola bya butto, alina ebyo byonna weetegeke. Naye ate tugamba mu muamalat, mu mirimu emirungi weeteeseteese. Kaana baavu as-salafu salih, abalongoofu abasooka bo okweteekerateekera kwabwe okw'omwezi gwa Ramadan obwongo bwonna bwalinga ku muamalat, bwalinga ku mirimu mirungi, nga babeera bawankawanka, babeera beeteekateeka biki taimu yange eyimiridde etya mu Ramadan. Ngenda kusoma Qur'ani kigero ki? Ngenda kusaala qiyamul layli ntya? Butya bwe ngenda azikaali zange nzipanze bwe nnaava kweno nzire kweriwa. Butya bwe ngenda okumala olunaku lwange mu Ramadan. Butya bwe ngenda okumala ekiro kyange mu Ramadan. Ebigambo byange, okwebuulira kwange ne bwe mubufunze tugenda kukoonako ku sheekhe ku risaala ero gye yatuwandiikira emu ku bintu abalongoofu abasooka bye baakolanga oba enneetegeka gye beetegekerangamu omwezi ogwa Ramadan. Agamba nti kaana salihin oba agamba nti baalinga abalongoofu yastakbiluuna hadhihi shahr, beetegekeranga omwezi guno ogw'ekitiibwa ogwa Ramadan. Yagamba nti biddua, nakusaba. Abaddu abalongoofu beetegekeranga omwezi guno ogwa Ramadan nakusaba nnyo Allah tabaraka wa taala. Teraffe tweteeseteese mu mbeera efaanana etya mu kusaba Allah? Abanga omanye empisa z'okusaba ezo nazo zeetaaga kuyiga. Omuddu omusanga agenze ewa district qadi, agenze ewa chairman w'ekyalo, ayagala bwagaza ayenda osinge ku bbaluwa ye egenda Dubai okuba ekyeyo, n'omusanga afukamira chairman n'amuyita taata, munnange ow'ekitiibwa,
munnange ssebo munnange kakono kano kayagala asayininge kaati naye abaddu tulina ensaba gye basabamu Allah, entuula gye batuula, enfaanana gye bafaananamu. Abange tweteeseteese tutya okusaba Allah mwezi ogwa Ramadaan. Empisa z'okusaba Allah kennyini yaleeta tteeka mu Qur'an, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Yagamba Allah nti munsabe nja kubaanukula. Omanyi omufi abaatugamba nti abange tukwatanga ekitonde n'okituluza mu nsonga zo. Tukwatanga ekitonde kyonna oba tosabanga abantu wabula saba Allah. Mu bigambo bye n'agamba nti ebitonde buli w'obisaba binyiiga. Ne Allah subhanahu wa ta'ala ate buli w'omusaba asanyuka. Ate Allah bw'otamusaba ye anyiiga bunyiizi. Ghaniyul Hamid, noonyayo mugagga afaanana bw'atyo. Nabakyo omwezi guno ogwa Ramadaan, lwaki abasajja bano abaatusooka beetegekera nnyo omwezi guno mu mbeera y'okusaba olw'ensonga zino bbiri? Oba kale twaleko emu. Mu hadiisi emu yagamba nti as-saa'im, omuntu asiibye omwezi gwa Ramadaan, yagamba nti lahu farhataani, ayina ensanyuka zino bbiri. Omusiibi ayina ensanyuka bbiri. Yagamba nti inda mu kaseera kasiibulukukiramu ku futuur. N'agamba nti n'akaseera kagenda okunyumya mu maaso ga Allah. Lwaki nabbi yaleeta akaseera k'omusiibi kano kasiibulukukiramu? Lwakubanga nabbi yagamba nti akaseera omusiibi ono kasiibulukukiramu abeera kumpi nnyo ne Allah tabaraka wa ta'ala. Nga bw'asaba Allah tewaliwo jjiji. Akaseera omusiibi kasiibiddemu mu kaseera k'okusiibulukuka ng'asiibye, naye akaseera kalala k'okusiibuluka obwongo butuba ku futaali mu kulwanira menvu. Wallahi Sheikh sinnafuna eno olwano ya juice, eno oyagala bakooku soda, eno oyagala apple, ate siba ya ffene, eno mpaku obwongo bwonna ne buddukira ku byokulya. Naye ng'akaseera kennyini k'olimu kali crucial nnyo kabbeeyi. Nabbi yagamba nti omusiraamu omusiibi ayina ensanyuka bbiri mu kaseera kasiibulukukiramu ne mu kaseera kagenda okuyimirira mu maaso ga Allah amuwa empeera z'okusiiba. Nabbi yagamba nti as-sawmu li, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti as-sawmu li, okusiiba kwange, wa ana ajizi bihi, era nze ngenda okukusasula. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti okusiiba kukwe era yagenda okukukola ki? Yagenda okukusasula. Emirimu emirala gyonna gy'okola gigyo okola omanyi ki ky'ogenda okufuna amakulu. Allah okukhassa okusiiba kuno ng'akwawudde yamanyi butya abaddu basiibye ab'enjawulo. Ne bwe kyo kyenjagaddemu elementi y'okusiiba eno, omusiraamu bwe tubeeranga tusiibye okwetegekera ennyo oba okussaayo ennyo ebirowoozo mu mwezi gwa Ramadaan, okwenyagira akaseera ako ak'okusiibulukuka, okusabiramu ennyo. Abaddu awo wakati w'okusiibulukuka ne salaatul ishaa'i, omuddu alya emmere ya nnaku 3, agenda okutuuka mu taraweeh nga n'okussa takyassa, yasiibulukuse ng'afa. Abange tufaanana tutya oba tweteeseteese tutya mu mwezi guno gwa Ramadaan? Allah subhanahu wa ta'ala oba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ezimu hadiisi zaatusibirira, yagamba nti salu llahu min fadlihi fa inna allaha azza wa jalla yuhibbu an yus'ala. Omubaka Muhammad sallama yatugamba, Abdullah radiyallahu anhu, hadithi ni Tirmidhi, agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala omubaka sallama yagamba nti musabe Allah subhanahu wa ta'ala mu birungi bye, musabe Allah subhanahu wa ta'ala mu birungi bye. Mazima ddala Allah w'ekitiibwa yagamba nti yuhibbu, ayagala nnyo omuntu amusaba. Abaddu ebitonde bwe obusaba binyiiga, hatta ne waba maamawo ne bwaba taatawo. Era ogenda okola omwana ono akuze naye ng'addiŋŋana taata munnaye mpaayo omuntu awo, taata mpaayo etaalo, taata mpaayo. Omuzadde ono atuuka n'abuukako waya n'agamba naye omwana ono nazaala mwana atali mu magezi, nakusomesa kole kati onsaba. Naye ng'amusaba mwana we, olwo ate butyo bw'anaatuuka ng'amusaba si yamuzaala. Ebitonde bitamwa. Ne Allah ayagala omuddu amupeeka, Allah ayagala omuddu amusaba. Omuddu asaba Allah ng'ate amusaba nga wa antum muqinuuna bil hijaaba, ng'okakasa Allah agenda kukwanukula.
ezimu omuddu omusiibiddwa ze mbadde njagala okukoonako in particular bwe tuba tweteekerateekera omwezi gwa Ramadan ze tuba tuteerabira oba kabila Ramadan omuddu yenna ayagala okusiiba saba Allah subhanahu wa ta'ala akuyambe akutuuse mu mwezi gwa Ramadan nga bwe wamusaba akutuuse ku mbagayo abaddu asaba Allah laila wa nahar kiro na misala Allah nkusaba ngondeze embaga yange Allah nkusaba ate nno weesanga wamazaalika n'embaga yennyini gy'asaba ng'omuziki oguli ku budget naye nga Allah kwarukiye alaba omuddu amukwenya nga amusaba ne haramu gwayira ku mbaga kati kusaba Allah tusabe Allah subhanahu wa ta'ala atuuse mu mwezi gwa Ramadan ngobadde okimanyi nti alina Allah abaddu baatwala ku lunaku nga balangidde nti ekyakusiiba Allah alina bw'atwala nga bamaze okulya ddaaku gye twakazako ddaaku mu lunaku olusooka Allah alina abaddu baatwala mu Ramadan wakati alina baatwala mu wiiki esooka alina baatwala bameka bwe twasiiba nabo omwezi oguwedde ng'essaawa zino hadithan bonna mboozi tolina wogenda mujja kitaawo tokyamulabako Ramadan gye yasembayo okusiiba ogimanyi kusaba nnyo Allah abalongo basalanga nnyo Allah mu kwetegekera omwezi gwa Ramadan nga bo balulunkana nnyo ku buli kintu kyonna ekirungi nga basaba Allah ekintu ekyo akibatuuseeko nga bayitirivu bakusaba Allah obbatuusa ku kintu ekyo ekirungi kibabeera balabye nga kirungi akibatuuseeko ekirala ne basaba Allah akibangwirize okusaba Allah atwangwirize Allahumma sallimna tukusaba Allah twangwirize omwezi gwa Ramadan tugusiibe nga tetufunyeemu buzibu waliwo abaddu abasiiba ennaku 2 ogenda okulya nti ate alusaazi takyasobola abalala n'alwala abalala alambeera n'ekaluba n'embeera ez'enjawulo nebakyo abaddu tusaba Allah ebintu bingi byowandiika application ng'osaba omulimu ku UN wasuula teweebase mpaka we baagizza mpaka we bakulipulayinga nga bakuwadde omulimu ebyeduniya bitusiza tutunula era omusiraamu ogenda okola nga addiŋŋana munne Sheikh Mbarak nsabiraako ya omanyi nasabye akalimu ku airport Amiru nteekako mu dduwaazo nasabye omulimu toyibu nteekako mu dduwaazo lwaki tugamba naffe bateeke mu dduwaazo affe ng'ate bwe tubagamba bino bya dduniya bwekituuka mu Ramadani yo twagimanyiira bali abaatusooka ng'ono Ramadani balaba zaabu nga yeetaaga okusaba ennyo Allah amukutuuseemu era osabe Allah amukuwa omusiiba era waba amukuwadde omusiiba osabe Allah amukkirize kubanga okukola kulala teri yalina assurance Allah tabaraka wa taala yakkiriza okusiiba kwokuwedde ani alina obujulizi hatta abamanya batugamba nti basahaba baasibanga omwezi gwa Ramadan ne bamala emyezi 6 nga basaba Allah akkiriza okusiiba kwabwe ne bamala emyezi emirala 6 oba emyezi 5 nga basaba Allah abatuuse mu Ramadan eddako nga ze dduwa zaabwe lwaki kuba akaseera ka Ramadan oba omwezi gwa Ramadan omuddu ng'asiibye ebirungi bingi fadail ebirungi bingi ebiri mu kusiiba oba ebyolekedde omuntu ono abeera asiibye nga bwe tugambye omuntu abeera asiibye ebimu ku birungi by'alina edduwa ze okwanukulwa abeera kumpi nnyo ne Allah tabaraka wa taala Allah subhanahu wa taala atukoola mu Qur'ani okumusaba yagamba nti naali badde sibafaako lawla du'a okujjako olw'okusaba kwammwe omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadithi ya Salman al-Faris radiyallahu anhu omubaka atugamba nti inna Allaha hayyun karim yastahi yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala mulamu karim wakitiibwa Allah n'agamba nti yastahi idha rafa'a ar-rajul omuddu ono Allah subhanahu wa ta'ala akwatibwa ensonyi idha rafa'a ar-rajul omuddu ono okubeera nti asitula emikono gye ilayhi n'agyolekeza eri Allah amusaba eitha amusaba bya dduniya oba amusaba akhira okubeera nga omuddu ono azza emikono gye nga Allah talinako amuteereddemu noonya abagagga b'ekyala balina embeera efaanana bwetyo bonna abatendo ne ssente nkakasa nti ffenna tuli bakopi teriyo muddu alina ssente ez'enkomeredde
Allah yatuka kasanze nawe ya ayuha nas antumul fuqara awjudta bukumala muayida Allah subhanahu wa ta'ala ejenso Allah yagamba tabanga abantu muri bavu antumul fuqara ila Allah mabeta gweri Allah wallahu huwa al-ghani al-hamid as-samad Allah subhanahu wa ta'ala la yahtaj taina weta muayida Allah subhanahu wa ta'ala nagamba walau basata Allah rizqa al-ibadi labaghaw fil ard singa abantu bali musula rizqiye namayati yasin agera kuwagala emyaka ana mubarak agera kuwagala emyaka 5 namayati emyaka 5 agenda kuliwa obukadde bwebuti oba obuwumbi bwebuti nembumuwa omulundi gumu agenda aliyeko ng'aliyako buwangazi nga butambula yagamba nti labaghaw fil ard singa rizqiya y'obuwangazi Allah yali agikuwa omulundi gumu naye Allah gamba nti walakin nunazziluhu biqadar Allah agissa mu kigero nakuwayo emitwalo 5 nga kosobola okusalira essola nakuwayo 2 aina abaddu Allah gwakwata olumusula akakadde mu nsawo agenda okudda mu masjid nga kamaze kuggwawo takyategeera tamanyi na biri ku nsi nebo kityo ekika ky'obwavu ekinnuma naawe ekikuluma ekiruma omukulembeze w'eggwanga n'abalala ab'ebitiibwa bakabaka bonna nga bebafaanana abakeera okukola abaasoma diguli mmeka abange ffenna tuli beetaavu eri Allah tabaraka wa taala Allah atugambye mbaka atugambye mu hadithi nti Allah subhanahu wa taala yasahi akwatibwa ensonyi wakita Allah karim wakitiibwa Allah akwatibwa ensonyi okulaba omuddu ono nga awanise emikono gye n'agyolekeza gyali amusaba byamusaba omuddu ono nazza emikono gye wansi Allah nga talina kamuteereddemu kikulaga obugagga bwa Allah n'ekisa kya Allah gyalina gye tuli ne Allah okwagala kwayagala otuwa ku byengera bye abaana baganye omwezi gwa Ramadani gujja sabira abaana bo omukyala aganye omwezi gwa Ramadani gujja sabira omukyala mwami aganye omwezi gwa Ramadani sabira bbaawo osanga omusiraamu ng'asobola okumala eddakiika 3 ali mu kunnyonnyola kika kya mmotoka gy'ayagala Allah amuwe Allah akusaba ennyumba efaanana bweti nga yesinga obulungi ku kyalo Allah akusaba naye ng'asaba bintu hayatu duniya byansi naye ng'omuddu tayinza kumalako ddakiika 3 5 2 ng'ekimukaabya amaziga Allah Allahumma barikni Allahumma barik lana Allah tukusaba tutere baraka fi auladina mubana baffe bano kana Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ng'ebimu ebyamukabyanga amaziga ng'asaba Allah rabbi habni min as-salihin Allah mpamu balongo Allah mpamu balongo mpa omwana omulongoofu ebe tugenda bisaba ddi abalongoofu bo beesunga ng'omwezi gwa Ramadani olw'enkizo yaagwo tigwe mwezi eddua Allah subhanahu wa ta'ala mwayanukulira abaddu olwanukula olusinga okuba olwa waggulu olwanukula olusinga okubeera olwa waggulu era bagwesunga nnyo ne basabanga nnyo Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga agubatuusaamu bagusiibe era ne basaba nnyo Allah abeerenga agukkiriza eddua zino 3 tetuzeerabiranga mu mwezi gwa Ramadani oba tuyitirize nnyo zisaba mpaka bwe tunaatuuka mu Ramadani n'oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadani Sheikh Omi yagamba nti eddua zino 3 osabanga nnyo Allah ebintu bino 3 sabanga nnyo Allah oba tobyerabiranga mu ddu'a zo n'agamba nti kisookera ddala osabanga nnyo Allah n'omugamba Allahumma inni as'aluka tawbatan nasuha qabla al-maut Allah nkusaba nnyambaako mpa tawbatan nasuha nga sinnafa mpa okwenenyereza ddala okw'okuva ku mazambi nga sinnafa nyambaako Allah babeka baganda baffe betwasiba nabo mu Ramadani okuba ku yawmul Eid awo naddayo mu kwonoona Allah gye yamukwatira yayingira dda ettaka takyayinza kudda mu mwezi guno ogwa Ramadani kuyisa kulimya gamba Allah nti nsonyiwa Allah abaana ba haram fasiboni wange ono omuwala haram Allah omwana ono ow'okubi naye wa haram Allah okimanyi naye nsonyiwa obuvubuka bwampangula takyayina chance bameka mikwano gyaffe abagenzi bameka mu bagagga abagenzi bameka mu batalina ssente abagenzi abasomye bameka mu basawo bameka mu bakulembeze nga takyayinza kudda kwenenyereza Allah kumusonyiwa mazambi ge baka ahadu salihin omusajja omu omulongoofu yakaaba amazika
abasajja ne bamugamba nti sheikh mayubuki kyekikabya amaziga naga ati bannange sikaaba ekinkabya amaziga sikaaba lwa mazambi ge nakola wabula ekinkabya amaziga ge mazambi ge nakola nga ndowooza matono naye ngewa Allah ekinkabya amaziga ge mazambi ge nakola neseenenya nga ndowooza ewa Allah matono naye nga ngenda kutuuka ewa Allah mazambi agonga manene omuddu waleza awakaawo ne weenenyereza Allah okukwata omukyalo atali mukazi w'omungalo ekitwakimanyiira bwekituuka mu abaana abali mu secondary abali ku technical abali ku university nabbi yagamba nti okukuba ekimukaaga wano mu kawompo kyekiri kalekaleko okusinga okukwata omukyala owa haramu mu ngalo bameka betukutte mu ngalo bagana afe abavuga taxi bano abaala bebakazaako ababodaboda si bebayita abaleeta emmere mu paaka oluleeta emmere n'akagamba yigira eno nkuse yigira munange empa sente munange empa amasowaani yigira nkusasule nadda kaana k'abandi n'akakwatirira akakutta kaana kanaku kanoonya sente kali mu paaka kateebe katambuza mmere osanga omutabuliiki n'ekirevu kye n'empale ziri waggulu akalaga munange ndeka munange musiraamu ndeka tuyagala kusasula kyawe nekusala obayitako abaddu mu paaka enkadde tunulira abaddu n'ogamba omusiraamu ono n'ekirevu kye ng'olaba asali sujudi ekyeyitinya tuyita sigida ng'olaba musajja musaaze naye ng'akaana kali mu takisi kalwana kufuluma munange ndeka munange empa sente z'abandi ngende ebyo byonna tebitumalira kaaba maziga mwezi ogwa Ramadan abaddu abatusooka abalongoofu baakaaba amaziga nga bajjukira ebibasobezza Allah wakati wa Ramadan ebbiri haramu gw'otunuddeko nga Ramadan tennaba kati wakityo seeka atugamba nti edduwa zino tetuzeerabiranga bw'obanga osaba Allah mugambe Allah nti nkusaba nyambaako bitawbatan nasuha mpa okwenenya okwannama ddala mpa okwenenya okwokuva ku mazambi Allah yagamba nti ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbata nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum abange mwenenyereze Allah olwenenya olwasikyaddira leero abaddu twewanira mu mazambi osanga abavubuka balina bye batudde naye nga buli muwala ayitawo awe si yewagonde oyo namumala naawe yogere omulala ninga boogera ku bawala be benzeeko abaana abandi betwonoonye abavubuka wallahi kathiru minna banze muffe bwetu bwe tufaanana okuggyako Allah baasaasidde muffe abange tweddeko edduwa ey'okubiri gyetuba tetwerabira mu Ramadan seeka n'atugamba nti tusabe nnyo Allah tumugambe Allah tukusaba otuwe husnul khatima tuwe enkomerero ennungi Allah tukusaba otuwe enkomerero ennungi nabbi yagamba nti buli muntu yenna afa yub'ath ala ma mata alayhi buli muntu yenna afa agenda kuzuukirako ekyo kye yafiirako omuddu yenna afa hadithi endala yongera okunyweza eno nabbi yagamba nti omuntu yenna kyowangalyako kyofiirako hadithi enajjanga enyweza eno naga nti era omuntu oyo yenna infact hadithi emu waliwo osanga bagikutuddemu emirundi ebiri nabbi yagamba nti omuntu kyowangalyako kyofiirako ate omuntu ono kyofiiriddeko kyogenda okuzuukirirako yawma alqiyama owangalidde kuki gwe mama abaana olaba wangalidde kuki leero yasoma ejjuzu y'olunaku kuba tusuubira omusiraamu okubanga ekitome ennyo omusiraamu buli lunaku osuula ejjuzu osoma ejjuzu egyeki kale olwo ebibeera biganye n'osoma empapula 5 kyekitundu nisifu y'ejjuzu kyekitundu ky'ejjuzu abaana basomye adikaali bada sala adikaali z'okumakya bazisomye ez'olweggulo abanga amakaago gafaanana gatya abaana abo bano bawangalira kuki era olowooza bagenda kufiira kuki kati nabbi atugamba nti kyonna kyolaba kyowangalirako kakasa nti n'obuwangaazi bwo Allah kwagenda obutwalira tulaba baddu Allah basse nga bava kusomesa Abdulkarim yawangaala asomesa abasiraamu bamukuba amasasi rahimahullah rahmatan wasi'a bagamukubanga ava kusomesa gwogenda kufiira kuki nze ngenda kufiira kuki
tebatujje mu loogi n'obwana bw'abandi obwa secondary bakujja mu loogi nga wakutuse oli mu bokisa ng'akaana kadduse dda buno bwana owa senior 4 sajja omukulu n'olubuto lwe luyiika eno wansi emmotoka apaakinze y'ebbeyi basajja bakulu bangi balemedde ku bwana bw'abandi naye ng'akaana kano kawalabana nako kayendako kaana kali mu senior 6 kenkana ne muwala wasembayo naye talinamu nsonyi kweyambulira kaana kafaanana bwe kati Allah n'amutugira mu loogi ku zambi ly'obwenzi olaba ku kiyama Allah bw'amuleetanga kati sekka kyabatugamba nti tusabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atuwe enkomerero ennungi okusaba ennyo Allah okutuwa enkomerero ennungi omukkiriza abeera mweraliikirivu nnyo omuddu omukkiriza abeera mweraliikirivu nnyo ku nkomekkerero y'obuwangaazi bwe abanga ogenda kukomekkereza otya obuwangaazi bwe Firawuna yawangaala ajooga Allah idhabi ila Firawuna fa innahu tagha yagamba Musa nti mugende kende eri Firawuna asusse ekkomo mugambe nti nze Allah si Allah biki faqulla lahu qawlan layyina mumugambe ebigambo ebiweeweevu mumugambe mumukoleko da'wa Firawuna wallahi yamayizaaganya ebigambo bya Allah n'amutta mu mbeera efaanana bwetyo agenda kumuzuukiza ku qiyama ate yagamba nti al-adhabu al-akhirati akbar ebibonerezo byatadde ku akhira oba ebiri eri gye tulaga bibonerezo ebisinga okubeera ebinene kino kyaliko kituuza ku dduniya tunoonye kye tusembyayo mu buwangaazi bwaffe kwe tugenda okufiira so ze zimu ku nneetegekera abalongoofu ze beetegekerangamu omwezi ogwa Ramadan okuyitiriza okusaba ennyo Allah obbasonyiwa tawbatan nasuha husnul khatima basaba nnyo Allah abuwe enkomerero ennungi tuya avubuka leero bangi enkomekkerero gye bakomekkerezaamu obulamu bwabwe era abaddu bafiira ku nnyimba n'abako omuvubuka omu mawulire ye baateba buteebi ttiimu y'eggoolo baateba ttiimu y'eggoolo oba ikolayiza oba olagiyita wamaaniyu ne babakuba ikolayiza ng'ebulayo eddakiika oba mmeka n'agwa n'azirika bano abaali mu kibanda abasanyuse basanyusa abakuba ikolayiza balowooza aziriseemukko bw'ati nga yewoze katanda ku katebe oli amala okujaguza okuba enduulu gwe bateebedde ttiimu ye amusula bw'ati omutwe amugjawo vaawo naawe ntuule vaawo ntuule bagenda omumunyenyanyeenya bwe bati nga yafudde olwakuba ggoolo bwe bati n'akwata ku mutwe n'akutama bw'ati katebe balowooza oba yeewuunyizza naye nanyini fe agenda okwagala okuddamu okutuulawo ng'ava ku kyakyanca ggoolo gye bateebi ngona omuddu oyo yafa mu mbeera efaanana bweti yayisaidiza emakindi byennyumya si taarikhi si kisa z'abasahaba wano mu Uganda yali makindi mu bibanda gye balabira omupiira olwakuba ttiimu y'eggoolo n'akutama mpolampola bw'ati n'akwata ku mutwe oli agenda omumunyenye nti wayivaayo ntuule wazze kwebakira wano omumunyenye mu ddakiika nga 2 awo ekibanda kikyankalanye okuddamu okuteeka bwekiti ng'omuddu wallahi ng'afudde ati kyewunyisa yali musiraamu agenda kufaanana atya ku qiyama enkomerero eyo bwefaananye ne bwekityo tuyitirize nnyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga twetegekera omwezi gwa Ramadan hadithi ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nabbi yagamba nti addu'a silahul mu'min yagamba nti mazima edduwa kitala kyamukkiriza ate wa imaadu ddiin era edduwa amakulu okusaba Allah yagamba nti kitala fenna tumanyi kitala bwe kifaanana kyakulwanyisa kyamukkiriza embeera yonna ekkalubyeko ensonga zo zizza eri Allah abange teriyo seeka yeeyawulidde nti ono ye seeka musomi wa dduwa ono ye seeka edduwa ze zaanukulwa ayagala oluzaalo abaddu bajje obuyinza ku Allah mu bunafu bwabwe mu bunafu bw'okutegeera kwabwe omuddu n'akwasa obuyinza n'abukwasa ekitonde abaddu obasanga bano abasawula abakubi b'ebitabo nga ina abaakeddeewo batudde kabalaza
bazze seeka abakeberemu bamutwalidde ebizibu byabwe seeka gw'otwalira ebizibu bye naye ayina ebibye mwetaavu mwavu mukendeevu munyoomofu tolina kyayina muhtaaju mwetaavu nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala kuba ayina akaseera kaabalekawo n'abaga banne munnindemu okkomala okgendako emmanju eyo batutte ensonga zaabwe osanga abakyala batuddeyo bati baakimya enzaalo ewaseeka Umar omusomi w'edduwa Kakongoliro muba mutegeera kkomawa oyinza okujja oba ayinza okuviikako yagamba nti walillahi khazainu samawati wal ard yagamba Allah nti alina amawanika g'eggulu n'ensi yagamba teriyo kitonde kyonna kiri ku dduniya kuno okujjako indana khazainuha okujjako nga gyendi ye wali amawanika gaakyo wa fi ssamaa'i rizqukum wama tu'adun Allah yagamba nti riziki yammwe eri eno mubadde ki oyo oyinza omumuvaako ensonga zo n'ozisunza mu seeka eyita omusomi w'edduwa abanga oyayinza oviikako omuddu Allah gwawadde abalongo n'abawa mukasa ng'oba mulyaza amaanyi omuddu Allah bamuwa omwana omwalaga akwenyakwenya Allah ng'asiimye Allah n'amugesa n'amuwa ababiri n'amayiza ng'agambye nti bweza bwa mukasa ababiri abawadde mukasa alaba kinene mu maaso ga Allah tabasobola omuddu oyo aba mukendeevu wa kutegeera era aba mulyaza amaanyi nosaba oluganda abakkiriza tuyitirize nnyo okweteekerateekera omwezi guno nakusaba nga tetunnaba kutuukamu Allah gututuusemu newe tuba tuguyingidde abaatusooka abalongoofu baayitirizanga nnyo okusaba mu mwezi ogwa Ramadaan okusaba ennyo mu mwezi ogwa Ramadaan kutaba hadithi endala omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna Allaha yanzil ila samaa'i dunya yagamba nti yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila samaa'i dunya hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu mu Bukhari yagamba hadithi al-Qudus yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala akka kuggulu erisooka akka yagamba nti kulla layl buli kiro akka kuggulu erisooka akka kuggulu erikola ki erisooka kuggulu eri erisooka n'agamba nti hiina yabqa thulutha al-layl bw'owabeera wasigadde ekimu ekyokusatu ekyekiro ekimu ekyokusatu ekyaki ekyekiro Allah subhanahu wa ta'ala n'abuuza ebibuuzo bino bisatu abuuza ebibuuzo bino bimeka bisatu n'agamba nti yaqul man yad'uni fa astajib lahu ani ansaba omuwe amabanja g'edduuka ogamanyi sente z'abantu z'olidde omuwendo ogumanyi abadde tutuse ne kulevo nga mama abaana amahari yakuwola mawole amahari yakuwola mawole naye wakamuzaalamu abaana 12 tomusasulanga tekyetagisa okusaba Allah kyakikuwe ng'ate sente ozirina sekatoyi tekyetaga kisaba Allah akuwa obwenkanya mu mutima gwo ogamba Allah nkusaba mpa amazima mu mutima gwange tekyetagisa kusaba Allah sekambar naye nga abaana mulina 12 owuli yayagala akwongereyo n'abalongo naye nga amahare ge ga myaka 8 agakubanja obula buli wanyegako munnaye amahare ga tuli emmere wa sagulya ekijiribabu sagulya ekikayalwi nga tugenda mu yidi abange twagamba amahare yali jiribabu oba mmere gyogula ku yidi ekyo kiri wajibu gy'oli olina ogigula olina ogimuwa olina omwambaza omuliisa omunywesa omusuza omulabirira wahashiruhunna bilmaruf Allah gaa nti mubayise muwangaale nawo mu mbeera esinga okuba ennungi ekika ky'obwavu n'obukopi bwe tuyina abange ekika kya waggulu nnyo tusabe Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ku birungi bye era tumulaajane Allah atumalire nabwe kityo abeera ku ggulu erisooka nga wasigadde ekiro ekyokusatu ekyekiro Allah n'abuuza nti ani asaba muwe ani asaba ani ankoola mwanukule koola Allah wa qala rabbukum ud'uni wa idha sa'alaka al-ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani hadith endala
rather ayeyo ate ayeyo kyewunyisa waggulu waayo Allah yali ayogera ku kusiiba bwe yawunzika okusiiba n'ayogera ku mbeera y'omuddu ono okusaba bwe yamaliriza bw'ati okusiiba Surat al-Baqara genda onoonye wali aya z'okusiiba bwe yamaliriza bw'ati okusiiba nazzaako ayo idha sa'alaka al-ibad baleeta ekyafaayo oba kisa entonotono eri emabega wa ayeyo ti omuddu yajja ewa nabbi namugamba nti owange omubaka wa Allah hal rabbuna omulezi waffe Allah ali wala nnyo tuwoggane nga tumusaba oba Allah subhanahu wa ta'ala ali kumpi nnyo ne bw'omusaba empola awulira nabbi qabla al-kalam nga tannaba nakuddamu musajja ono kigambo kyonna nasala Jibrilu alayhi salatu wassalam Jibrilu nakkanga alese ayeyo namugamba nti Muhammad abaddu bagambe wa idha sa'alaka al-ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani ndi kumpi nnyo n'omuddu ono ayagala omumalira ndi kumpi nnyo n'omuddu ono omwetaavu ndi kumpi nnyo n'omuddu ono alina amabanja bufumbo bwe buganye abaana tebaliimu baraka omukyali kaliimu baraka bizinesi ziganye byonna wa Allah wa tabaraka ismuka Allah jayitiro okuba emingi emikisa gy'obuddukula ku bitonde byo ebigambo ebyo bigamba Allah tobikakasa oba tobifumiitizaako omugamba nti wa tabaraka ismuka ate n'ogenda ewamutuula ku nga ateeka ebbaraka mu mmotoka yo ateeka ebbaraka mu pikipiki yo naye kennyini tamanyi bwe basamba piki naye otutteyo pikipiki agiteekemu baraka tugisalira mbuzi n'agiyiira omusaayi nga bwegyatolola bwayiwako shayatiri bwe bagibba ogenda okuzuuka obwongo nga bagituttedde yagibbye ali Masaka n'otunula nga atalina magezi wagikwasa ekitonde Allah n'agijjako obukuumi abaana bo bakwasa lubaale Allah n'abajjako obukuumi buli bulwadde bwonna bujja baluma okutuusa nga obazizza eri Allah yabakuwa ne bwe Allah subhanahu wa ta'ala abuuza ani ankoola mwanukule nabbi n'agamba nti ani ansaba era Allah abuuza ani ansaba fa uti'i ani ansaba muwa muwe era Allah subhanahu wa ta'ala n'abuuza ti man yastaghfir li fa aghfira lahu ani asaba omusonyiwa musonyiwe naye nga twasiibye tusobya Allah ne buli kiro Allah tabaraka wa ta'ala yanzil ila samaa'i dunya hina yabqa thuluth al-layl buli wabeera nga basigaddeyo kyakusatu ekyekiro Allah abeera ku ggulu erisooka ng'abuuza ebibuuzo ebyo bisatu ani asaba okumusonyiwa musonyiwe tuni haramu gwe twasiibye tutunulako abaddu abakola mu paaka n'abakyala bali mu Kampala bambalanga ensolo n'ebisolo bibasinga okwambala obulungi kuba birinamu okko ku nsa kyala ayambadde akabulawuzi keyagiddemu e Kampala obwongo bwe bunafu bwamulowoozesezza nti ayambadde ekiteeteeyi naye nga ayambadde bulawuzi yokka najja e Kampala eri waggulu omuntu alina amagezi oyinza okwambala olugoye oluli waggulu w'ebisambi byo oba otegeera bulungi omukyala ng'alimu obwongo obukola obulungi oyinza okwambala ekiteeteeyi nga kiraga amabeere go we gayitira obwongo obwo bukola bulungi obwongo bwe tebuyinza kubanga bukola bulungi era obwongo bwe tebuyinza kubanga bulamu naye haramu oyo abaddu obeera e Kampala n'onoonya w'otuluza w'oba oteeka amaaso go okkakkanya amaaso go Allah aba akusaasidde busaasizi ebipande byokka bye batimba ku makubo butwa bakazi bali bwereere mawulire bokka boogulako nga obutuna bwoti wogenza okugula obutungulu mwowino ennyambala gyayambadde oyagala kusesema ennyambala gyayambadde nga mbi abange haramu afaanana bwatyo ate neeyo mbeera ya muddu ng'alimu okwesisiwala okutuna ku haramu waliwo oli nga kyekyamukeezezza e Kampala basajja bakulu bangi basanga bakubye ebikalu batudde kabalaza ku street beni kiwanuka balinako ne kakomo kadesiki kaabwe babuyita benchi desk bakateeka okwo ku paaka tebalinaako yadde takisi emu mu paaka obula buli mukazi ayitawo gwe batunuulira owaye omulabyo oyo naggwerayo ne wayitawo ono ne bageya oli ne basiya oli ne basiya bwetyo ffenna tuwangaala tusobya Allah naye wakisa Allah musaasizi nnyo gye tuli
buli kiro Allah abuuza nti ani muddu kye yansobezza ayagala omusonyiwa musonyiwe abanga abaddu ako akadde ako seeka tekeetaagisa abaddu abalina aba haramu okutuulakokko ekiro n'azuukusa mama Sumaya yazuuka twenenyeze ku Allah omwana ono wa haramu wetulina abalidde sente z'abamuleko akasaale ako tekeetaagisa kyallah n'obulyaza amaanyi obw'enjawulo omuddu alese mukazi w'omunju n'ogenda n'oyenda mukazi otakutegedde naye Allah ku arushi yakulaba omukyala avudde ewaka nga bbaawe agenze kukola n'okola obwononefu bw'okoze naye nga Allah ku arushi yakulaba bbaawe otakutegedde akaseera ako tekeetaagisa abange keetaagisa omukkiriza yenna ofunangayo akadde n'ozuukako ekiro omu ku buseera ebisinga okubeera ebyenkizo ebyebbeeyi ofunangayo akadde n'ozuukako ekiro nga wasigadde ekyokusatu ekyekiro ne tulaagina ku Allah tabaraka wa taala okubeera nga atusonyiwa yagamba nti wayafan kathir abange basirammwe bye basonyiwa bingi yagamba nti walaw yaakhidhu Allahu nnasa bidhulmi singa mmwe buli omu nali mukwatira ku zambi lyakoze ma taraka ala al-ardi min dabba ku nsi kuno sayireseeko kitonde na kimu kiinayina naye gamba nti wayafan kathir mu aya endala negamba nti bye mbasonyiwa bingi Allah akutulisa amaaso ago nga wakatunula ku haramu oba wakatunula wetu ku haramu owoomerera Allah n'agabalusanga emberenge oba wakakati oti ku haramu oyambula omukazi gwogenda okwendako bavubuka tuli ku bwana bwa ssomero wakakambula oti Allah n'akumenya amagulu nga ne bakuba enduulu toyinza kuddo toyinza nakwavula oba omuddu aba yakakwata bwati sente za haramu adduka Allah n'amuziba amaaso ng'asala ekkubo eno twereja oba boofaanana otya abange tulongoose fenna sawa yonna tudda mu maaso ga Allah tabaraka wa taala Allah yatwetooloola atumanyi bwe tumusobya abimanyi naye alinze ensonga eki tumukoowole nabwe kiti ezimu ku neetegekera ze twetegekeramu omwezi gwa Ramadan seeko naatugambye nti biddua nakuyitiriza kusaba Allah subhanahu wa taala tumulaajanire nnyo Allah ateeke mu baddu abanaasiba omwezi gwa Ramadan era n'omwezi ogwo gwennyini we tubeera tuguyingidde tuyitirize nnyo okubeera nga tusaba Allah naye we tuba tusaba Allah kyenzikaatirize nnyo oba kyensembyayo tumusabe yagamba nti nga wa antum muqinuuna bilhijaba idu llaha mubeere nga musaba Allah wa antum muqinuuna bilijaba mubeere nga musaba Allah nga mukakasiza ddala nti Allah agenda kukola ki agenda bbaanukula hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu eri mu Tirmidhi ewanvuwamukko okusinga kawo naye tujja kukomaawo tujja kutandikiraawo biidhinillahi tabaraka wa taala omwezi gusembedde abanga omwezi ogwo si kulya buli omwezi ogwo si bwerekereza kulya na kunywa na byabwagazi wabula mwezi gwakuyitiriza kukoleramu oba gwakuyitirira kukoleramu mirimu mirungi ng'olaba gikusembeza eri Allahu tabaraka wa taala ezo ezimu ku neetegekera abaddu abatusooka abalongoofu enneetegeka gye beetegekerangamu omwezi ogwa Ramadan bikathratu ddua nakuyitiriza nnyo okusaba Allah subhanahu wa taala tegeka ebigambo by'oyagala okugamba Allah wategeka ebigambo ng'oyogereza walillahi mathalu al-a'la usanga omusajja ng'ali mu kukola muraja ku bigambo byakwogereza byagera okugamba naye ng'ekitonde kye weetegekera kinafu nnyo okukkiriza kwakyo n'okugaana kwonna kuli mu mukono gwa Allah nawe kityo abanga ensonga zaffe zonna wa ufawwidu al-amri ila Allah omusajja omu yagamba nti nze ensonga zange zonna nziziza eri Allah yalina obusobozi ku zo teriyo ekitonde kisobola subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh